Omwezi gwokuna omwaka guno, omulamuzi Alfonso Owiny-Dollo yejereza abantu 5 abali ku musango gw'okutega bbomu mu Kampala mu mwaka gwa 2010. Omar Awad Omar yali omu ku bo. Wabula ng'omulamuzi yakabejeereza, bano baddamu ne bakwatibwa ab'ebyokwerinda. Kati omwezi oguwedde nga 4, Omar yaddemu n'ateebwa ku biragiro by'omulamuzi Margaret Oguli, wabula ono yamala ennaku 5 zokka ewa nnyina, ab'ebyokwerinda ne baddamu okumukwata. Tufunye akatambi ka kabaga Omar ke yaliko nga yeekulisa ekkomera, ng'oluvannyuma lw'essaawa ntono nnyo ono baddamu ne bamukwata. Watu mnachelewa, mimi naambia kitu is going to take time. Yeah. Lakini mbuzi mwenyewe ni kayangwan. Buli omu ye yali musanyufu. Ne bajja wano tumukolereko akapati. Ogenda kweraba nti nga ndaba abasajja abalala aba wano wana mu compound bajuddewo, abali mu uniform zino enzirugavu, abalala bali mu leya. Kati ninzigulawo, bwe naggulawo ffenna ne batwodalinga ffenna, mwenna buli omu ayeebakawo wansi. Bagamba, ani Omar? N'awanika omukono ne bamugamba jjangu wano, n'agolokoka. Kwe kubabuuza ne mbabuuza omwana wange mumutwala wa? Maama w'Omar Fatuma Budal mweyalikirwa olw'obulamu bwa mutabani we, ng'anyumya nti yeetawudde poliisi ku nsonga z'okubuzibwa kwa mutabani we, wabula nga taddibwamu. Era nga neebuubayo, enkya ŋŋenze, luli ŋŋenze, enkya ŋŋenze, luli ŋŋenze. Era kye baŋŋamba kyekyo kye kimu. Ali bulungi, naye tosobola kumulaba. Ono atuuse n'okuyungula amaziga ng'anyumya obulamu bw'ayiseemu, ekituuse n'okubalowoozesa nti oba oliawo omuntu waabwe yandiba nga yattibwa. Nsaba bandaga omwana wange waali, oba baamutta, oba yafa, oba mayiti bamundeetere muziike, nakyo nkimanyi nti muziise afudde. Kati baagala Pulezidenti Museveni ayingire mu nsonga eno erabika nga ebabuzizzaako tulo. Ngo gyonna gye bamutaddeko nze nalinda justice, naye justice mu kifo ky'okufuna justice nfuna okutulugunyizibwa buli kasaawa. Tugezaako okutuukirira ab'ebyokwerinda ku nsonga eno naye nga bagyesamba. Gye buvuddeko Ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola ng'akayingira ofiisi eno yavumirira ekikolwa eky'okuddamu okukwata abasibe abateereddwa kkooti era n'afulumya ekiragiro kino okukomezebwa bunnambiro. We respect people's rights. That incident of rearresting suspects from the precincts of court, the director of CID is here. I cautioned her. I don't want a repeat of that. Wiiki ewedde omulamuzi Margaret Oguli yafulumya ekiragiro eri Ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola ng'amulagira okuleeta Omar mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 8 nga ye ejja. Kati ekirindiriddwa okulaba oba ebitongole by'okwerinda binaagondera ekiragiro kino. Ivan Kimuli Kigozi, NTV ku ssaawa emu.